okulonda ffe kwe tugendamu okulonda okwawandiikibwa mu ssemateeka, okulonda amateeka, okulonda okwogerebwako mu mateeka. Naye ate baganda bange kankozese n'omukisa guno President Museveni okumwasanguliza mu lwatu. Mwami Museveni, oyinza okuba nga gwe weerabidde bye wayogera ng'oli ku myaka gyaffe mu mwaka gwa 1980, naye ffe tetwerabidde ssebo. Gwe Museveni wateeka Obote ku notice, walaalika Obote n'omugamba nti singa agezaako nabba akalulu ka 1980 ogenda mu nsiko omulwanyise. Kati emyaka gyekulunguludde giwezaana, tukomyewo mu masaŋŋanzira ge gamu. Era twagala okutegeeza ssebo nti oyina emikisa ebiri gyokka. Either mutegeke okulonda okw'amazima n'obwenkanya bannayuganda basalewo tukuwangule mu ddembe ogende owumule mu ddembe, oba biveeko oritayalinge ove ku ntebe y'abannayuganda. Ekyo bwe kinaakulema ssebo, bannayuganda bajja kusitukiramu beebereremu, naawe omalirize nga tukusudde mu kasasiro w'ebyafaayo nga kyaliwo Gaddafi, nga kyaliwo Mobutu, nga kyaliwo gwe baakajjako Omar el-Bashir. Njagala bitwale nga biva mu bannayuganda ate nga babikugamba wakati mukuwa ekitiibwa, naye ate ng'era babikugamba tebakutya kubanga naawe oli munnayuganda. Mwebale nnyo okumpuliriza abassebo ne bannyabo, Mukama abeere naawe. People power, power power, people power. Very aptly attempted all these questions, but I'll just put some additive. Yeah, our sister asked that if the Electoral Commission refuses, what next? We knew then, as we know now, that the Electoral Commission works for 7. And we are not banking on it, we are banking on the people of Uganda. There is a law established that provides for free and fair elections. That is what we demand, that is what we are going to get. If we don't get it from the Electoral Commission, we shall give it to ourselves. If Museveni and Byabakama and all these other people that is using to stifle the voices of the people of Uganda persists, we shall resist. We shall resist them and push them to observing the law as it is. And I must be very assertive on this. We are not going to boycott. Yes. Because this is our right. It is engraved in the law, and we are going to make sure the law is observed in the T. Somebody said that people power seems to be at advantage in social media. Yes, but I must tell you that social media is just a small monitor screen of what happens within the population and all over the world. What you see on social media is just a small fraction. It just shows you what's within the people. And those are the few people that have the privilege of accessing social media. The privilege of having a smartphone, the privilege of buying data, and yes, the privilege of being able to pay the OTT. So, it is not about we as the People Power Movement, it's about the people of Uganda, all the people of Uganda. Our effort is not to satisfy ourselves. Our effort is to make sure we reach the most rural person, because they are just as entitled as those that have the privileges of social media. So we are going to meet people anyway, whether through social media or otherwise. I mean, social media has already showed you that we are a step far from Museveni. We want to show the same on ground, because people are waiting for us and we are going to go there. What might be the actions? Can you be a little bit more specific for us, please? We will be telling people the actions as they develop. Many of them are going to be guided by us, but yes, very many of them are going to be guided by the ordinary men and women of Uganda. This is a revolution, if I must announce it now.
my brother Butcherman. Our spokesperson Eble said that we like to minor on minors and major on majors. But again, I want people to know that Butcherman is my brother. And that is why I'm using this very special time to communicate not just to him, but very many other friends, brothers and sisters in the same line. Always remember that the dictator will use you when he needs you and dump you like he has done to the rest. You have seen what they did to Kakoza Mutale. You have seen what they did to Chitata, my brother. You have seen what they did to Blight Wine. You've seen what they did to You have seen what they did to Kaibura. And painfully, you saw how General Kasirye Gwanga ended. So my brother, wake up. You've seen what happened to people like Tumukunde. You're not any different. We are fighting for Uganda that makes sure it secures the right of the powerful and the weak. That is why we want fairness and justice. Pozi mu Luganda, batubuziza akakiiko k'ebyokulonda bwekanagaana ne kagoberera ebyabosibwa ku Museveni. Twabategeezera twongera okubategeeza nti tujja kulemerako, tetugenda kukkiriza kutubba, tetugenda kukkiriza Bannayuganda bajjako ddembe lyabwe kubanga amateeka gali ku ludda lwaffe. Amateeka we gali, amateeka gaffe galagira nti walina okubeerawo okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Ate abantu abalina okumaaga amateeka betusasula okumaaga amateeka baba balemeddwa, then Bannayuganda bagenda kumakinga sure bo bakuuma amateeka ago. Okulonda okw'amazima n'obwenkanya tetugenda kusaba busabi Electoral Commission, tukubanja kubanja kuba ddembe lyaffe. Ate tubategeeza nti bo banaaba tebatuwadde kulonda kw'amazima n'obwenkanya tujja kwewa. Bagambye nti ffe aba people power tujja kuba ku mudido kubanga social media eraga nti ffe tuli waggulu. Banange njagala okubategeeza nti kyemulaba ku social media eyo just sample. Ako kalinga ka TV k'omuntu nga bamukebera okulaga ebiri munda. Ako ka sample akalagako amaloboozi agava mu bantu. Amaloboozi ago agaba namukisa abasobola okugula smartphone ne bagenda ku internet. Bannamukisa abasobola okugula data. Bannamukisa abasobola okugumira embeera ne basasula omusolo gwa internet. Ne Bannayuganda bangi nnyo abali eyo abatalina na simu, abatalina ku internet. Twagala Uganda ey'obwenkanya eri abo abasobola okutuuka ku internet n'abo abatasobola. Ye Uganda gye tukolerera era tulina gitandikira mu kulonda so singa tumaze okwambala engule. N'olw'ensonga eyo Yoza amaloboozi g'Abannayuganda mugalaba nti ebiseera ebimu babeera tebayinza nakyebeera ne basula amaloboozi gaabwe. Era bwe kityo bwe kigenda okubeera paka nga Museveni tumaze omutwala enjiro. Omuntu omu ambuuzizza kyendowooza ku ngeri gye baavuluzeemu muganda wange Butcherman ne bamusindiikiriza. Newankubadde omwogezi waffe akitanyiza bulungi nti ensonga enkulu ze tulina okuwa amakulu naddala ku kaseera akakulu nga kano. Naye nze ng'omuntu nsaba mpeebwa omukisa okukomentinga ku nsonga eyo kubanga Butcherman muganda wange. Butcherman muyimbi munnange ate muvubuka munnange. Njagala guno omukisa gukozese okumugamba muganda wange oyo nti atunule mu mwoyo gwe ne mu bwongo bwe alabe ebyokulabirako byonna byonna bye tubadde tulaba. Nakyemalira talina kyakwagaza akulaba ng'ekyokukozesebwa. Akozesa bukozesa gwe okutulugunya abantu bo, gwe okutuula ku ddoboozi ly'abantu bo, gwe okuteekawo okusiba abantu bakatambala mu maaso agende nga mu maaso nga banyigiriza. Si gwe osoose muganda wange. Tuze tubalaba baakozesa bw'amala okukozesa kusuula mu kasasiro nga bwakoze abalala. Twalaba Kakoza Mutale nga bwe baamukozesa okutulugunya abantu be wano katalina nawayinza kunywa mazzi. Mwalaba nga bwe yakozesa muganda waffe Chitata n'amala n'amusawuka gye yamusawuka. Mwalaba nga bwe yakozesa bajjeno Tumukunde bonna bonna abaamuyamba okusigala nga tufu tubaddeko.
mwalaba bwe yakozesa General Kayihura wano, mwalaba Kayihura byonna bye yakola, n'atwala ebivumu byonna, n'atwala ebikolimo by'abantu bonna, wamala mwalaba Museveni bwe yamaliriza ng'amuyisizza. Mwalaba Sergeant Kivulugunyu omu ku basajja abaalwana Museveni okujja ku bukulembeze, nga bwe yalwala yafiira ku kigaali nga bamusindika ku kigaali ky'amatooke omutwala mu ddwaliro. Jjajja Butcher olabye nga bwe bayisizza Jjajja Kasirye eggwanga. Omusajja eyabeera nga wana Museveni olabye nga bwe bamuyisizza, walaba nga bwe bamukwata, nga bwe yamala nga afudde mu nfa etaategereka n'enzika gye yazikibwa. Kati muganda wange toli wanjawulo, olina okwebeereramu, era buno obubaka bugenda eri mwenna baganda baffe. Nti kye tugezaako kola kwe kulwana okusawo Uganda eyeeyagaza abo ab'amaanyi n'abo abanafu, nga buli omu ali proud nga yenyumiriza mu nsi ye. Ekikutuuseko muganda wange nsaba kibeere ekyokuyiga eri gwe n'eri abantu bonna. Kino tukyogerako kuba tumanyi buno obubaka tebugenda eri muntu omu, bugenda eri baganda baffe bonna. Museveni abakozesa bukozesa, akaswazi kabakuwadde tekagenda kubeereramu ng'abantu bakukyaye, ng'abantu bakubuuse. Weebereremu, beera ku sayidi y'abantu, obeere sure nti gwe n'abaana bo mulijjukirwa era musigala nga mulina omukwano. When the battle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the battle is over, we shall wear the victor's crown. In the new Uganda. People power. Our power. Our power. People power. Since we began in prayer, I request that we end in prayer. We have spoken English, we have spoken Luganda, we have spoken Luganda. We shall say the prayer in Yakul. Neno kushaunza kwenda na kusigura heshara. Asame Ruhanga tikiremba bazi. Okumshani bamweta David Lewis Mbongo ya. Sema heshara. Ale kikatushabe. Omusulamu kama Ruhanga wetu mukama w'Egunesi. Kweleshti insanti kwebazabo kwa mukuru kandi insati kushemerire. Kama Ruhanga wetu tuli ahabwe hangari Uganda. Twakwebaza abebigambo bene byagambo mu mwanya ogu kushaba mukama Ruhanga wetu ija oyambe Uganda egi otwere omutaro turumu kama Ruhanga wetu kushaba ntumashengereza tuhereze amani maro taroru otuhereze obuganzo mu mishuka abantu bona ayi mukama Ruhanga wetu kama Ruhanga ni wayambira abantu bawe okabiho mubuku tuyambe ni joba Uganda tuyo mubuku obuturumu obwiro obu kandi kuturuba twashembukire twabire abo businje yakwereza kitinisa tukwebaze kugira ngo mukama akasinje kamari muzina ya mukama wetu ashobora tukiriza amen All right. Mulangira Katerega Frank wa Mukawempe North. Mulangira Katerega Frank wa Mukawempe North. Tubadde wano lwaleero obubaka bwe twagala okuweggwanga ekyamazima ekikulu kiri nti tukooye ejjoogo nga lye tuyita ejjoogo. Ti abasajja Museveni ne Parasite ezinyunyuuta eggwanga lino zitufuŋŋamyeko eggwanga lyaffe lidde emabega abantu bali mu bulumi obuyitirivu tukkiriza obulwadde weebuli nga bweboogera bwa coronavirus naye tebunnatuuka ku mbeera gye bagamba tulabika nti kati waliwo n'embeera egenda mu maaso baagala kunafuya kusoma kwa Uganda bannayuganda abaana baffe abato ebyokusoma byennyini bibeere bulala kubanga tewannabeerawo muntu yenna afa wano kituufu obulwadde weebuli niwalina okubeerawo embeera gye twagala eteekebwewo abantu bamanye how to move with the coronavirus naye bino ekyokutuuka amaanyi bino okugamba scientific elections ebyo twabikuddemu dda twabitegedde dda byebagezaako okukola okubba kuba twabadde tulaba abaana babaka b'NRM bonna nga bajaganya basanyuka kuba bayogera ku scientific election betulowooza nti si bituufu abantu tulina obbannyonnyola era bategeere obulyake bwabwe bwe baagala okufumbira eyo situlowooza nti nno obusobola okuyamba eggwanga ne Pulezidenti Museveni akkirize
nze nina ekintu ekimu kyengenda ntunuulira kyenatuulira ekirala tiwaliwo omuntu mulaalo asobola kubeera mulaalo n'abeera mu ggwanga emyaka 4 nga wakyaliwo enkwe ezitente mu ggwanga lye naba nga akyalina obusobozi era kyo kyentunulira ninga nti omuntu kituufu abeera amaze okunafuwa nga takyasobola kukola ki kutwala ggwanga mu maaso n'olwekyo atuwa obudde kuba ekiseera kyendowooza ekiseera kye kyakulemberedde emyaka gye agikulembedde era kyekiseera ekyokutukwasa obuyinza ng'abavubuka naffe eggwanga eryaffe tutwale maaso era tuteeketeekere abaana baffe kubanga ye jjajja takyalina nnyo byasobola kuteekateeka ate kusinga batabani be kati balina okuteekateeka ye n'abeera ewaka n'anywa amata. Olimu kubagenda okwesimbawo naawe? Sebo nze naliko kansala wamuweereza mu Kawempe era ngenda kukomawo Kawempe North nga kansala w'Erusifu. Kati bw'oba okomyewo Kawempe tolina busobozi bwesobola kuyisa ku mikutu emitimbagano TV radios okunoonya kampeyini olaba nga kiba kisobola okubeera nga kizibu tusobola okugezaako naye nze tulowooza si kyekisinga obulungi kubanga abantu batono nnyo abasobola okuba nga bali ku mitimbagano eyo abasobola okuba nga bafuna message kyekyogamba tusobola okufuna advert ku TV ne radio na biki abamu tusobola okuba n'obusobozi naye tulowooza si kyekisingako obulungi kubanga okwo obusobozi tubuyina naye ate bwe tuwagala okuwa message tebalina busobozi busobola kwakisesinga bye twagala bagamba n'olwekyo tulowooza nti si kyekiri feya era abantu bonna abasobola okulondebwa mu kifaananyi ekyo basobola okuba nga balondeddwa naye mu ngeri etali ntuufu kubanga omuntu aba tafunye kunnyonnyola bantu butuufu nga bigendererwa bye na biki byasobola kuyamba abantu n'olwekyo tulowooza si kyekyandibadde kisingako obulungi batuleke mu elections ng'ensi endala bwe zikoze ng'era aboogezi abalala bakoze ki ne boogedde kuba Uganda yo yanjawulo nnyo nti yesinga ensi endala zonna bye zizze zikola so baleke kutufuula badongo nnyo tulowooza tumanyi era tulaba wa gye bagenda kuba bazze bafumba buli kiseera babawo ne bebafumba naye leero bebafumba biyinza okusiriira bikonye kyotegeeza bikonye kaleseewo akati bannaffe bavubuka bannaffe gye tubategeeza nti saawa zino tuli wa Kyagulanyi Ssentamu wano ku kitebe kyaffe ekikulu kye batuzimbira kitebe kya makula nnyo era abaana bakuŋŋaanye wano noozira musobola okubalaba ereri ababaddewo nti nno kye tuliko twagala kuziyiza ekintu kino ekya scientific election ekintu kino kiba kisibirayo omukulembeze waffe omukulembeze w'abantu Kyagulanyi Ssentamu n'olwekyo ekintu ekyo tukisazeewo okuva mu meeting eno press conference ekintu ekyo tukigaanidde ddala bannayuganda muzuukuke mwebeereremu people power kinyoga kigenda okuyamba eggwanga takisazaamu singa alemezaako muba mwenakola mutyanga mmwe bannayuganda tulina okwebeereramu abavubuka mwenna muveeyo turezizitinga ekintu kya mwami Museveni kyavaayo nakyo okuvaayo okulemesa abantu okuleeta eddoboozi lyabwe nga bannayuganda beetabe mu kulonda okw'amazima n'obwenkanya tugenda kukiziyiza ekyo bannayuganda muzuukuke mwebeereremu people power y'omu ku beesimbyewo mugera Simon Peter Road Councillor Makindye West 2 nze ngamba bwenti nti ekintu ekyo eŋŋanda gye tugenda okigaanamu kwebeereramu muzoganye ku kyalo muzoganye we basiikira capati muzoganye kuba boda kagaali mumuzoganye ajja kutya yekka nze mbabuuli omusajja yayinza n'obutagenda mu kalulu agenda kutya adduka asuulewo entebe Kyagulanyi agikwate naye waaba tagisuddeewo tugenda mu kalulu tugenda kufuna emmotoka zaffe tunoonye obululu tujja kumuzoganya paka ng'agenze amannya nze Ssaalongo Mulema Henry Bbawa Nnaalongo nze chairman w'abavubuka Barracks Zone Makindye ngenda kukiikira Kibuye wano nga kansala waabwe addako tweyanzenge zoganya buliwo bazoganya amanya gange ze Bale David ngenda kwesimbawo wa MP Lubaga South naye ekintu kya scientific election tekijja soboka kubanga tukyali ggwanga ekyawo bw'otunuulira tekinologiya ne gavumenti yennyini eremedde okuprovidinga tekinologi ku bantu abali mu Kampala abali mu Kampala bokka mu kibuga abalemeddwe ba internet kakati ogenda kuŋŋamba nti abantu abali mu byalo okulondera ku masimu ate nga tulya gavumenti egamba tegenda gabaledi ezirimu UBC yokka omukutu gwayo so kitegeeza ki eyagala kusalako kife nga bannabyabufuzi abakola ki ekitegeeza nti kati namwe muba mukkirizibwa ogenda ku UBC bwebanga ledi erimu UBC yokka
tusobola okugenda ku UBC naye okusinza nti ediyo ya gavumenti ebijenja kitiyo kyeraga lwatu nti tebajja kukkiriza kyogamba nti bana babeteekako obukwakulizo nti awatali wenalemu tojja ku UBC era bajja kuteekanga kubanga oli obukwakulizo obaddengawo namwe bannamawulire baddenga mu bulaba so nekakati kati bujja vaawo kugenda kontinua ngakolaki nga bubeerawo naye kati bukaba akaluka kakubeerawo bakkirize tulindeko tulabe paka bwe tunaatuuka mu gw'omwenda nga obulwadde bukakkanya bakkirize kampeyini ziddemu bakkirize kampeyini ziddemu jakuwa nagamba manyi bobanga owezezza emyaka 75 naye amaanyi oba tokyalina stamina oba tokyalina emyaka egyo gyalumaddewuwe stamina takyalina kati ayagala tule wali ku TV ku radio campaigning kubanga talina busobozi butalaga ggwanga era bidenti ffe tuli bavubuka amaanyi gaffe tukyalina eggwanga tugenda ditalaga mu buli I am going to invite a couple of leaders who will be addressing us in a minute, and then we will see how in a minute we keep those that we invite. Let me begin with Comrade Deputy Principal. In fact, let me invite you in a language you understand better. Mimu Inzo. People power. Our power. Our power. People power. Our folk. Okay. Oku, the women of Uganda, the women of Africa. This is our call, and this is our fight. In Lubara, what I'm just going to do is emphasize what our president has said. Alu, amavele atamba Robert Chagulani, ninga paso President Museveni be ile mupidisi. Ete koko. Ani ayo emini afazi yozoki ni amasoko pako ngoni dini niyo amavele tritepi oninga paso Museveni Muzedi bera. Ete koko. Iri atamba madrisepi ba mavle parliament pi ba mavle dukudupi andro akini enzondra Muzedi nili ile alifalo tororo mekalia rosi dinga kiri amabeti amaveninga enzodako ani election os ku vote beza bani yoba be oli aliasi we don't vote be oli aliasi ba vote be kilili ba paso tualo ale afamu nduti no be scientific election ako agasi amanga akuna agasi Iri kini voti beza dialia banga moyonze radio si muzeki ni ize radio million mudri muzeka nga nyakato ko Kampala wa Kiswadi feko kavini sansita maskita maniti bezo dialia familia alo alia balu mask fe iri meri ikakia aba mudri ba mask fe ikadifo mwamve ani mivini ngoza mi feba ziliti afada ka ekindera etoki radio million mudrida ngoni diworo enzoni agasi ani asopa kirikiri amanga voti bese koko amanga mwasi amaki mwiyonze mipetwalo anira muze andera le mamwa valiria baribe dikarile do ningemuni ani aleni saweza ngiriku voti amangambera aleni voti scientific dako alemu voti be Idrisi amani badrazane ku dika le amoto ke amatualo amanga paso election de aliara etekoko electoral commission itima road map ni nzilani nanida aga road map da tesi ani urikoko asokipa tualo
atambalo ngukwa dika amaku iselesi alo di woro la modoki tibelo duku ditse kini ringa pasora asokiperi betualo awadi fo our power People power. Tara Gambia nti betuna yambala enkule tujja kulya seko. Agasi. Agasi means what? We have reneda. Reneda. No neda. Agasi. Scientific agasi. But then I did Gamba Agasi and Agasi. Okay. This Honorable Chifumbi is next to me, and people accuse me of looking like him. Let me invite you to speak to us in speak to 1 minute. People power. Our power. Our power. People power. We can only tell the president in no uncertain terms that Uganda as a country, as our principal said, we will not participate in an election that is not conducted as per the law established. That should be understood by everyone. And we call on all forces of change in this country. If there is nothing that can unite us, the quality of our democracy is a unifier. We all have interest in a free and fair election. Therefore, whether you are DP or FDC or CP or JEMA or any other party, at least we must draw a line in the sand and say never again to go for an election which is a ritual. I think people power and the younger people in this country, we must, as the president has said, we must speak very categorical and clear that we will never accept another president who comes to power, 1, by killing us, 2, by rigging an election. Museveni is the last president to come to power by killing Ugandans, and is the last president to remain in power by rigging election. Can I repeat? Yes. Museveni is the last president to come to power by killing Ugandans, and is the last president to remain in power by rigging election. Akoko kakingendo kogera mu Uganda. Museveni ye president asembyeyo okujja mu buyinza n'atufuga ng'amaze kututta. Ate era president Museveni ye president asembyeyo okusigala mu buyinza ng'ayita mu kubba obuki obululu. Tetwagala mugambanga people power. Tewali kirala kyetuliwa abaana baffe na ggwanga lwaffe n'abazzukulu kyetugenda kubalekera omuzungu kyayiteza a heritage ng'okutandikawo chapter empya kyabakulembeze mu Uganda abalifuga okuva ku Museveni okudda ku Kyagulanyi bagenda kuba tubalonze mu mazima na bwenkanya. Olwekyo covid si kiro ekikutte waggulu Museveni kyalina okweyambisa kikyagenda yebambulero olwaleero gyagenda okutubika ffenna ng'ensi tusooke tugambe nti olw'okutya covid America waliyo abalwadde obukadde katubakawere miliyoni meka abakafa bawerera ddala emitwalo kati nga 10 n'emeka 18. Trump yabadde neraale wano tetunafiisa na muntu n'omu. Abantu batambula mu matakisi ne mu baasi okuva Arua okuva e Butambala okuva e Jinja ne bajja wano balamu. Museveni totya teekawo akalulu tukakukube n'ebyenda bikwekeko.